abalabi ba Bobby Diehards mwenna abakatuuka mutuyambeko okukyalinga tubeeko nekye tugabana ffenna okusookera ddala amanya gange mpitibwa Sserunkuuma John Bosco eri ewaffe bankazaako lyakaana kambaata newankubadde erinnya lyange bakola ki baalyonuuna naye tuli wano leero okunyumyamuko nammwe tuli ku kitebe nga we mutulaba. Kyagulanyi yakoze ki agenza ayolekedde olumutwala ku Electoral Commission okutuukirira abakulu okugezaako okutegeera ensonga lwaki beeyisa nga we beeyisa. Okusookera ddala baadimiini ba Bobby Diehards mbakulisaayo basebo ne bannyabo eri ejjinja gye mwavudde ne tuweza enjawulo ze muzze mutambulamu. Manyiri ddala si byangu okubealinga ebintu bye muyitamu naye gye muzze mutambulira expenses mu costs zonna ze mugenda mu kuba nze nali ntambuddeko tuwa manyi kyekitegeeza. So mwakuba eyaluwa ne mugimaliriza era nga mutuwa update bulungi nnyo, mwatuwa yeggulu ne mugimaliriza era nga mutuwa update bulungi nnyo, ne mugenda Soroti, ne mugenda Kuumi, ne mugenda Mbale, ate era ne mukomawo wano president we yali akwata Ebunyoro sub-region era nayo ne muwerekera update nga muzituwa bulungi nnyo. Mwavaayo ebyabadde mukono biyikwe byonna era mwabikavalinze bulungi nnyo ewatali kwekkaanya kwonna. Manyidde ddala nti si kyangu n'akatono okukavalinga ebintu ebyo. One, kirimu costs nyingi nnyo. Okusookera ddala neebaza abo bonna aba diaspora, abo bonna abali wano mu Uganda n'ebweru w'eggwanga lyaffe abateeka ettofaali ku mmwe abaana abagendera ku kamera zino. Waliwo n'abazigula ne bazibawa, waliwo ate ababafacilitatinga mu ngeri ez'enjawulo nga transport, accommodation, waliwo n'ababayambako ogula data. Simanyi oba aba Diehards abantu abo nammwe babadde babayambako, naye nsaba nga ndi mu kamera yammwe wano nti wabanga waliyo muzira kiseera ayinza okuyambako bano bannaffe aba Diehards nga we muyambako bali bannaffe abalala, nabeera mubongeremu amaanyi kubanga twakirabye ffenna nti kamera bimu ku security eyambako Honorable Kyagulanyi oba oliawo obutatuukwako buzibu. Ndowooza mwalabye ab'amagye we basituse okuba amasasi ejjinja basoose kulowooza nti lyabalaba era bagize ne basitobinga ne badda side ne side ne beetolola emmotoka ne batandika okukuba ebyasi. Kitegeereza ddala nti abantu bano fiya gye babeera nabo nga Diehards amutunuzaamu kamera, Mr. Update amutunuzaamu kamera ne media z'endala eba y'amaanyi era abaseefumuuko wakiri nti kyonna ekisobola okukolwa baba bakikola ng'ensi ebalaba, baba bakikola nga tubalaba era tuba ne evidence nti ddala bakoze eki. Kakasiza ddala nti gimu ku migaso ejja page zino ejja bano abaana bakavalinga Honorable Robert Kyagulanyi wonna wabeera atambulidde. So nkuba omulanga nga sinaba kugenda mu maaso kwogera ku bigenda mu maaso. Manyidde ddala nti bano baganda baffe ba Bobby beetaaga obuyambi bwammwe newankubadde abaana abamu batya okubyogera nemanyi beetaaga obuyambi bwammwe. Ebitali bya bufuzi ze mbeera nansana gyenwanira nolaba nange alwanire nansana awo waliwo lwentuuka nenzitoowererwa nembeera nga nandeetazeemu omukono naye neŋŋuma neŋŋamba kati ate nze wentandika ogiraba oti ate olwo Bobby kaali Soroti, ate olwo Bobby kaali Mubende, olumu neŋŋuma. So kiba kitegeeza nti nze wennansana wano kilomita 7 okuva e Kampala bwemba nga nina ebinneetaagisa obuyambi n'ate olwo Bosa oba wa Diehards bana ba Diehards abatambula okwetolola Uganda yonna. Natambulanga nalinga supplier ogenda ogenza aliwo okubayo tuwa ennaku 3 ogenda okukomawo ng'olina accountability nga temuli bya kamera simanya biki just nagenze nentambula wano nawali nengenda nenebaka ng'olina accountability ya mitwalo 2 n'ate olwo mmwe dataweddeko wawakwebaka wali kyakozewo ekiti. So manyidde ddala nti waliwo obwetaavu okuyamba ku pages zino okudevelopinga n'okusaawo embeera ebasobozesa okuba nti babeera buli Kyagulanyi mwatambulidde. Ffenna tukimanyi nti omuntu
okusembera obusembezi ewali president waffe gyaba yatambulidde ng'ogyeko kavalinga amawulire waliwo circumstances nyingi nnyo babeyalinga ebintu bingi nnyo okustandinga okubeerawo bagumira omuyaga ogutali mutono. So awo ensinzira we imposingira nga nsaba abaana ba diaspora ogenda mu maaso nga mukola omulimu omulungi gwe muzenga mukolera pages zino standinga gwe muzenga mukolera abantu ab'enjawulo okubeera nga batwala struggle maaso newankubadde waliwo abayitiriza self interest ekyo nkimanyi mabega kaawo nali kozesa kasimu kange sikyabeerako nnyo nendabaawo mukulu omu yasaba ekintu ekitali kyangu era nalaba nga tebaali basanyufu naye manyi nti wali ate abo abateetaaga bingi nga just beetaaga ebintu bitonotono kamera data ki wakwebaka abantu ngaabo kaseera kano sandiroziza nti kituufu omuntu ogamba nti ngulire emmotoka enantwala egindi okutambula nekyagulanyi naye nalaba omukulu nasooka mulaba mabega eri nga basondeera sente zaali nyingi n'ateekawo ekitambula mba ndi awo wayiseewo akaseera katono ngenda okulaba entambula ekaddiye twetaaga entambula empya. So bwe mubanga ddala abantu bwe temusobola okubadduukirira manyidde ddala nti abadayihadzi bano tebeetaaga tayipu eyo tebeetaaga bugabirizi bwa kika ekyo butonotono. Ate naawe Bobik oba admin wa dayihadzi totyanga abantu abali okubasiima ebintu byemukola totyanga abantu bawanga ennamba zo abantu obanyonyolanga obwetaavu bwo wabaayo abantu abasiima byokola wabaawo abantu appreciatinga tumanyi nti sinti ensi yonna egenda kusiima ebikolwa byaffe mu struggle gye tulimu naye wabaawo abantu nze nkimanyi kuba nali nkirabyeko ababeerayo bambi nga batufolowinga era nga banyumirwa ebintu byetukola. So eyo nga tuvuddeyo amanyi nti Bobik okuva n'olwaliro abantu ojja tandika okubagamba n'okubanyonnyola nti bannange sisobodde genda Jinja kubanga embeera eri bweti ne bweti oba oli awo obutabeera bwobwe ejjinja tetujja kumanya mazima gaani eyakubye kanisita nga bino bedda bitulimu singa si baana bakwata kamera oli najjayo kiriipu negamba kino kyabadde bwekiti ne bwekiti oba oli awo kirwanditegedde mutuufu yamu n'omukyamu yamu singa si baana abo kubeera ku Kyagulanyi Jinja ku bridge oba oli awo BBS bandigikozeseza oba ini TV oba gundi nebagigamba ku kabikke tukalaga netakalaga naye nga diehards nekaleese nekalaga eggwanga n'abatemu ne bakola ki. So nze nesiga diehards okusinga NBS nesiga diehards okusinga media houses endala zonna. Why? Because a diehards ono yagitandikawo n'abagimanaginga baliwa abagimanaginga bali mu America tebali wano kitegeeza nti omukutu ogwo gutandikibwawo naye nga gavumenti ya wano teguyinako buyinza kitegeeza kyokavalinze kijja kulabibwa ensi nga bwe wakikavalinze ereba proof wabula NBS kyekavalinze waliyo editor kiyita mikono ng'etaano okujja kiraga bannayuganda. Waliwo amasimu agakubwa nga tekinnatuuka wa editor waliwo amasimu agakubwa nga tekinnaba kutambula kutuuka bannayuganda we bakirabira. Kitegeeza nti twetaaga page zino okusinga TV radio stations n'amawulire ne media houses endala zonna. So Bobik abantu ojja kugenda mu maaso n'okucommunicatinga nabo ate era nawe nkuzaamu amaanyi genda mu maaso ng'okola kyokola manyidde ddala nti ensi ekusiima era ne gye tugenda baana mwe mujja osooka okutunulwamu nga tumaze okugoba bano bannamukadde abakimbimbi ab'ezi nsi yaffe. Fenna nga tukimanyi embeera eriwo ejjo amawulire gezaako okuba president waffe gansanze nze nno ndi mu field ngaongezaako okusensitizinga abantu eyo naye navuddeyo natadde wansi ebikola kuba nabadde nga natandikate okwogera ebitawooma ndi omu ku bantu abasigala ku ground ababeera enansana nga naye ebigenda mu maaso binkwatako 100 ku 100 era bwe baŋŋamba nti Kyagulanyi kino kyamutuuseeko na kino nakiri nateeka wansi ebikola luli eri lwe bamusiba eruuka lwe batusiba eruuka nateeka wansi bye nali nkola byonna ebyobufuzi ne ŋŋamba abaana be twali nabo nti kati ekiddako mukimanyi nti lutalo era njagala okutegeeza nti ndowooza omuliro enansana
ababalekana bangi mujja kutusonyiwa naye njagala okutegeeza abafollowing diehards nti Nansana kirabika bimu ku bitundu ebyokubiri ebyasinga oba ebyasooka okwakamu omuliro. Nakola kyonna kyensobola nti ne gye buli eno omusajja omu yankubira essimu emabegaawo nga twakava mu demonstrations ezo n'agamba ssebo mpitibwa Sima Kenneth kubidde mu 9 Nansana tukuyita ojje weewozeeko twakulabye mu kamera zaffe nga oli mu kulidinga group ezikuma omuliro mu bitundu bya 3 mu Nansana nga bampita abasaidi ngende koleki ngune reporting nemugamba naye wajibanga emisawo gyakulaga butali mu mativu bwanga gye jimpisa sigenda sobola nti sebo ne bona abatoze tugenda kunoonya tukusibe ne bagasifuddeeyo mutandike kati netandika okugenda neberera mu ky'omukisa omulungi ogwo omuyaga gubadde gugenda gukola ki gugenda gukendeera so kati sobola okola ki okutandika okumuvinga n'amajage baali bataddeko okusako polisi akazito gawithdrawinga tegakyaliko mu mapoliisi ago kati wasigaddeyo abantu betumanyi obulungi nti webantwala gundi yantutte webantwala gundi yantutte webantwala gundi yantutte manyi nti embeera eyo affectinga abantu bangi era mu bitundu bingi nnyo eby'eggwanga baganda baffe bangi batambulira mu kutiisibwatiisibwa abamu tebakyasula na mayumba gaabwe okuviira ddala ku lunaku luli. Njagala mumanye nti waliyo abantu ababeera affected nga tuvudde mu demonstrations zino zitubeeramu betutalaba diehards betatuukako kamera zonna bezitatuukako abamu battibwa n'okuttibwa buli mu bitundu gye tuwangalira si mu Nansana mukuba mu Kampala wabule okwetoloola eggwanga lyonna wabayo abantu nga bawagizi b'enaalemu naye nga babawa obuyinza balina amamundu balina obusobozi obukozesa security mu ngeri gye baagalamu ne bagamba bosa afe n'afa. So abantu abo bayambibwako bala DC b'ebitundu bayambibwako ba DPC b'ebitundu abasinga babeera b'NRM n'abantu abasupportinga NRM abaweebwa obuyinza nga n'abamu ku bo emmundu baziina batta abaana mu butamanya batta abaana ne tutamanya wabula ffe betusobola okulaba be bano be bayodde ne batwalanga diehards naye abantu bangi bafa nga tumanyi weewunye abaana be bakwate waffe Nansana abamu baba bawozeseza Butambala Nansana twafuna kooti kumpi nnyo ne poliisi ne abamu babatwala Butambala abamu ne babatwala ku Buganda Road Court. Just imagine babuse kooti mmeka okuva e Nansana okutuuka e Butambala babuse kooti mmeka nga bagezaako okubuzaabuza abantu basibeko ebisangosango mu ngeri gye baagala nga tewali muntu abafollowing. So mbadde nsaba oba nkuba omulanga bwe nasobola mu kitundu gy'owangalira kola kyosobola okuleetinga awareness gezaako ewabeerawo ebintu ebityo otuyambeko okumanya ani yafunye obuzibu ani gwe kyatuuseeko ani victim ani gwe basse mu ngeri eyo twalaba bukilipo obw'enjawulo bamaama nga bakaaba abaana abamu babatta tumaze ne demonstration nga bumanya nti bosa mutabani wa gundi yakulembeddemu omuliro ogwakumiddwa mu junction eri yakulembeddemu omuliro ogwakumiddwa mu junction bweti ne bweti nga bakulumba ne bakutta ndoozi ekyebande waffe mwalaba omukyala bwe yali akaabira omwana we nnyo oyo mwana bamutonwa nnyo kyanaku nnyo nti abantu bafa bangi ne tutategeera nakutegeera ngeri kigye bafuddemu ne tutategeera namba ntuufu bantu bafudde bameka nanakuwali Nansana basoma abantu abo naye nga benasobola mu bifo bye nali nkoleramu benasobola otegeerako bessalako mu kamera abantu 3 bakuba amasasi abantu 2 batomebwa emmotoka ez'abakuumaddembe ne bafa nga baboda abo abantu 5 abantu 2 be bateekwa mu kamera gunjalo ngatira omuwendo ogwo gwonna bwe gubanga enamba yonna yali mu kifo kimwe Nansana nga balagako 2 bokka nkubira ekifaananyi mu Uganda yonna. So bana ebintu bino saagala mitwalinga bya kusaaga naye bwe tubyogerako tuba tetugamba nti ate tuzikize oba tulekeraawo kitegeeza nti buli lukya tufuna ensonga okulwana buli lunaku tweyongera okufuna ensonga okufayita oba okuggyako gavumenti ya nakyemalira eno ebintu nga bino nga bigenda mu maaso. So mbadde nsaba ebintu ebiti nga bigenda mu maaso
tweyongere okussawo strategy tuve mu kwerumba gundi alya gundi akola bwati tweyongere okussawo strategy n'okuzimba abaana zenna nakuwadde nejjo nabadde manyi nti ebyabadde Jinja bwe tubivaamu ABC yeddako nemba sibyogedde wano mba mukitegeere ebintu ng'ebyo tebisobola kukolwa ku pulezidenti waffe tumumanyi nti Munnayuganda alina rights ze zonna ezikola olukuŋŋaana wonna nga waaba ayagadde oba kyetuyita freedom of assembly wonna wayagalidde zino presidential directives teziyina wezeesigama wasinga bino bipandemic ate ziba limited teriyo presidential directive esinga constitutional right teriyo presidential directive emenyawo ddembe lya Sserunkuuma okulaga obutali bumativu teriyo presidential directives emalawo eddembe lya Honorable Robert Kyagulanyi okwasembolinga ne Bannayuganda waliwo gazetted right gye bayita freedom of assembly ng'etteeka eryo liyita Munnayuganda yenna eyeetaaga okukuŋŋaanako ne Bannayuganda banne for common cause okuŋŋaana wonna we baagalidde whether in political rally oba in community activities. So kyenyamiriza ddala nti ebintu ebyo Bannayuganda tebabimanyi era osanga n'abakazi abo ku byalo gye tuwangalira naye lwaki mukole fujjo kale n'owulira ennaku ffe be bakolako efujjo ate yeffe be batadde mu kifaananyi ekigamba nti lwaki tukola efujjo ki kye tuzzaako omulamwa gubadde gwogera omulamwa gwaleero gubadde gugamba nti what next after Kayunga and Jinja saga ekyo kibuuzo kinene kubanga following Bobby Daihads oyinza okugamba nti of course tuddayo mu field tugenda kuddayo mirundi emeka nga bannaffe babatta ekitegeera tulina electoral commission gye tulowooza nti yevunaanyizibwa ku buli bagita election violations yevunaanyizibwa ku nkuŋŋaana zonna ezikubwa ba presidential candidates ne bannabyabufuzi bonna yevunaanyizibwa ku kuteekateeka akalulu era yevunaanyizibwa ku kugamba poliisi nti nedda awo muyingiridde dipatimenti yange awo muyingiridde omulimu gwange naye munnange tunayogera ki tunagamba ki nga bakabwejumbiro bennyini ate be bassaako electoral commission be bapointinga electoral commission boss tunagamba ki nga buli ekibeerawo mu Uganda kirina abakivunaanyizibwako abatamanyiddwa. For example bino betubaddemu bya demonstration amagye gabeeranga ku mapoliisi nga tuwitnessinga injustices buli kawungeezi saawa 12 amagye nga abagawo ebiragiro bali muleeya sibe bali abapoliisi nga gakuba buli kika kya muvubuka wa boda nga gakuba buli muntu yenna atambula ku saawa emu-bbiri zekawungeezi naye ng'oli Munnayuganda alina eddembe erigana erinoonya 10 alina eddembe eritambula obudde bwonna bw'oyagadde kasita obeera nga tolina musango gozizza. So tuli mu ggwanga nga lyawambibwa tuleflectinga ku mulamwa gwa leero okugamba nti what next after Jinja and Kayunga saga. Nze ku lwange nandirowoozezza nti baganda bange ffenna tuveeyo tweyongere okussaamu amaanyi enkola y'okulaga obutali bumativu bwaffe nga Bannayuganda tusaasaanye enjiri eyo ey'eddembe lituweebwa ssemateeka okucomplaininga oba okuvangayo okuleizinganga against such actions. For example ng'ekyabadde Jinja ekyabadde Kayunga tuvengayo bwe kiba kitwetaaga kusensitizinga Bannayuganda kukwata muzindalo ng'omulokole wakwata akazindalo n'abulira enjiri tukikole tuve mu kkubagana tutandike okuzimba ttiimu nga za kusomesa Bannayuganda bavengayo singa ekikolwa ng'ekyo kyakolebwa olunaku lw'eggulo ne tuddamu ne tuleyizinga sitegeeza kuba emmotoka z'abantu mayingi sitegeeza kwokya bipiira byokka revolution zezisinza obungi ze tulabyenga ebibinja n'ebibinja by'abannansi ab'enjawulo nga bakuŋŋaanye okugezaako okuwakanya era mu mirembe ne bamaliriza nga baggyeko zi gavumenti ze basobodde okukola ki okwasaganya.
kitegeeza tulina omulimu munene okulaga bannayuganda nti ekikolwa kyonna ekitali kya bwenkanya nga kikolebwa ku munnayuganda yenna nga bwe kyakolebwa ku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, ddembe lyaffe era mulimu gwaffe okuleizinga either against the action or against the implementers, which implementers we all know, Museveni, Muhoozi ne bannaabwe. So kitukwatako nga bannayuganda baganda bange okuyimuka tugende mu byalo nga bwe tuyimusenga nga tuwerekera Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, tutandika okusiga mu luzungu batera kiyita spirit of nationalism. If it takes us preaching nationalism, that is all we have to do. Tutandika okutambula tuteeke mu bannayuganda omutima oguba wa direction nti eggwanga lyaffe tulina amaanyi agawakanya ekintu nekitagenda mu maaso. Nga activist ndabyeko ebintu bingi betuzenga tulwanyisa mu mpolampola nga ate tutaddewo na pressure nebikyuka. Golowooza kino ekyabaddewo ekyokukwata Honorable Robert Kyagulanyi kye baanozezzaako bakyayinza okuddamu okumukwata? Why? Kubanga bamutesitinze ne bamanya nti tumukwata bino na bino bijja kuvaamu. So kitegeeza nti singa tunagenda nga maaso nti ekikolo kyakolebwa ejjinja olwaleero ne wabawo abali Nansana abakuŋŋaanye nga bakiwakanya, ne wabawo abali Emunyonyo abakuŋŋaanye nga bakiwakanya, ne wabawo abali Entebbe nga bakuŋŋaanye nga bakiwakanya, abali Emityana nga bakuŋŋaanye nga bakiwakanya, era ne tuzzaamu embeera eyaliwo emabegakaawo. Kitegeeza bano abantu bajja tegeera nti bannayuganda betukulembera ennaku zino si be bannayuganda betubadde nga tukulembera emyaka egiyise emabega. So mulimu gwaffe bannayuganda obutalekaayo, obutaweeza gavumenti ya Museveni kugiwamu yadde ka break akagamba nti twakava mu byokwekalakasa tusooke tuwummulemu uko tulabe. No, kitegeeza nti kati gwafuuse mulimu gwa buli lunaku. Bwe kiba kitwetaagisa kukuma muliro tujja gukuma buli lunaku, and if it takes that kyetuteekeddwa okukola. Bwe kiba kitwetaagisa ku demonstrating peacefully, then we should start doing that every day such a thing happens. Buli ekintu bwe kiti wekituukawo mbeegayiridde tuleme kukitunula butunuulizi, tuleme kugamba nti twakava mu nsasage bweti tutye, tuleme kugamba nti no tukiwemu ate akaseera. Teriiyo kibi kigwana kutuuka ku muntu yenna oba munnayuganda oba si munnayuganda. Teriiyo kibi kirinda kaŋŋambe jjo singa bamukubye amasasi okufaake kwandirinze olwokuba tulinze tumalirize akalulu then tusooke tuleizinge. No more time. Teri kyali budde bwa kulestinga. So aba diehards mwebale nnyo okubeera nga musetinga emiramwa egifaanana bwe giti, naye mbadde nsaba nga tuwumbawumba nkoowoola buli munnayuganda yenna abali ku diehards essaawa eno, abalaba Bobby Diehards page essaawa eno. Kakasa nti buli lunaku okola wa posti, kakasa nti buli lunaku obaako ne munnayuganda gwotuusaako message ey'okulwanirira eddembe. Kimuteekemu nti ye Bobi Wine, kimuteekemu nti olina amaanyi nga Kyagulanyi, kimuteekemu nti olina amaanyi agalwanyisa ebyakolebwa ku Kyagulanyi, ejjinja ne Kayunga. So kijja kutuyambako obutaweera okuteekawo amaanyi buli lunaku okulwanyisa injustices. Injustices is something that needs fight, that needs attention, that needs our courage. Kubanga teriyo omuntu ajja kutuma kuwulira bubi nga bakubye Kyagulanyi ejjinja. Teriyo omuntu ajja kutuma kuwulira bubi nga bakubye Kyagulanyi e Kayunga. It's a commitment. A commitment ekutuulamu n'owulira nga kikwatako. So if it takes us preaching that commitment in the hearts of Ugandans, then tutandike tukikole. Eyo commitment ekugamba nti bamukutte eruka ng'oli mu lalo ya byabufuzi n'owulira nga n'ebyobufuzi byo tebigasa ng'ali mu kkomereru, ng'ali mu kkomere na Rufenya loga no, my team, let's stop here, tugende tulabe kye tuzzaako. Noyita mu kitundu n'ogamba nti that point should start, this point should start, this point should start. So eba commitment kuba kukwatibwako. Manyidde ddala nti Abannayuganda abasinga obungi naddala ab'emyaka gyaffe tutandise okwatibwako nga owaffe aze ku front okutulwanirira. Kati njagala nga bwali ku front,
fate tu flaunting okusinga ye wa flaunting kirabika bubi nnyo omuntu nga Kyagulanyi yava mu life ya ghetto najibuka mwene gusigala yonge muli mu mbeera gye yayita mwene ebonyabonya nga ye aflauntinga naye gwakyaliyo mu mbeera embi ng'owulira nga kive okugenda oflaunting struggle gye tulimu. So manyi nti mukoze kyemukoze naye mission teyina we yatuuse. Mission tuleme gilayinga ku binaava mu kulonda. Mission tuleme gilayinga ku bya bululu. That's not enough. Singa bamusejjinja singa tukyalinda kulonda. Kitegeeza nti okulonda weekuli akuteeseteese tumumanyi era yateekawo omukulu w'electoral commission ate era yatuwa ode jinja Nalufeenya Barracks eyiwa amagye ate era yagamba amagye njagala ekyo mukikootinge bulungi nti bwe kiba kyetagisa kuba motoka eyo masasi mugikube kubanga teri wa amagye ayinza kuva mu control n'akwata emungu n'amasirira emmotoka y'omuntu ali ku level ya presidential candidate nga talina order eva wa command bamuta chief in command, commander in chief. Kitegeeza abikola tumumanyi wabula struggle etunyumira nti omulabe waffe tumulaba, omulabe waffe tumumanyi, omulabe waffe era takyayina control over us. So it's our mandate okwezaamu amaanyi buli lunaku tutandike okulwanyisa omusajja buli lunaku bwe baba bamukubidde ejjinja leero nga tuddamu tuleyizinga bw'ava onagamba nti ate nzizeeyo era ejjinja ne baddamu ne bamukuba we should raise again bw'ava onagamba ngenze ohuyima era ne bamukuba we should raise again bw'ava onagamba if it takes us raising every minute that passes we should start doing that. So kola kyosobola yongeramu amaanyi bw'abadde aweddemu amaanyi njagala otegeere nti ate awo wootandikidde okuggwamu amaanyi ate bannayuganda we batandise okufiira ennyo oba oli awo naawe aweddemu amaanyi oyinza oddugenderamu mu bali bannayuganda bakola ki abafa. So struggle etandise kati ya serious buli tubadde tuli mu kutunula gye tugenda kati gye tugenda tukola ki tulabayo kitegeeza tutandise olugendo lw'okulwana okwejjako enjegereza tusibwaako Mwami Museveni ne ttiimu ye. So ndi Sserunkuma John Bosco malirizanga nsaba abaana ba diaspora fete mutuyambe kuba mipiira abagalaji bamanyi okwebera mu bice byetukozesa ate sijabbalimba tubaawo tusurvivinga in any way oba kitegeera nebikola kuba okugira ngabwe nabagamba mabegaawo nti tusobola tulina mini nyingi ezisobola if it takes us blocking roads tulina mini nyingi nnyo ez'emmotoka tusobola zistopinga ne banyini bazo ne bazivaamu emisenyu gisobola okuyibwa ne gitippingibwa mugulu. We have so many ways of interrupting their peace, just the same way they interrupt our peace. Naye ate ono wa diehards yeetaaga buli kyakozesa kyakwatako yeetaaga obuyambi. Tali nga nze nti nja kugwiro wa garage mpe ekipiira nyimirizo wa piki mugazi sebo jamaa kafuta wano tukole. So ye buli kyakwatako yeetaaga obuyambi. If there is any way you guys can keep helping these people bambi mubayambe enamba ezo zebateekako sagala mulowooze nti zirabirira families zaabwe. Abantu bano balekayo families zaabwe nga n'abamu bakazi baabwe bakaaba nga n'abamu abaana baabwe bakaaba naye ne basalawo ne bagamba we have to go no matter what. Bwe basimbula ekigero okugenda ebiseera ebisinga babeera basuubira ebintu bibiri okufa oba okukomawo nga we bagenze. So ekyo wabanga asazewo akibikkeko bw'aba alina obwetaavu obutonotono ng'olina engeri gy'osobola okumuyambamu bambi mubayambe mugende mu maaso muba facilitating. Bobby Kimusa naawe manyi yegwe administrator wa gundi eno genda mu maaso bafolowawo ng'obalaga obwetaavu manyi nti otaddeko ennamba okunzirabye naye abantu olina obbasomera kontakiti zo wabanga waliyo omuzira kisa asobola okusaaka ettofaali akikole. Neyanziza nnyo neyanzeege muganda wange Bobby Kimusa omukisa guno gwompadde ate namwe abasobodde okulemerako okubeera ku mukutu guno gwa Bobby Diehards mwebale nnyo mwebale ddala mugwekuumireko tujja gendanga mu maaso wenaabanga mpeereddwa omukisa
nja kugenda nga maaso okupresentinga gye muli neyanziza nnyo neyanzeege.